mukutu gwa Ugandan lifestyle nze siga wa Murishid. Omwaka gwali gwa 2017 amawulire gali gannaku nnyo omugenzi Ivan Semwanga yali avudde mu bulamu bw'ensi mu ggwanga erya South Africa. Baamukomyawo era ne bamuziika ku bijja bya bajjajjaabe. Okuva ku olwo abasama bakkakkanya amaanyi newankubadde mu kuziika bagenda maaso n'okubeera nga bayiwa ssente mu ntaana. Kati eyagenda maaso n'okubeera nga amuddira mu bigere ye mwami Moses Kibombo. Kati mu mbeera bw'etyo bano basazeewo okugenda maaso n'okubeera nga baddamu balonda chairman omumyuka we omuwanika akosa n'omwogezi n'akwasisa empisa buto. Kati okulonda kuno kugenda beerawo awo e Pretoria ng'ennaku z'omwezi 16 guno omwezi gwe tulimu. Nonno bagenda kubeera nga balonda abakulembera mu kibinja kyabwe ekibatwala ekya Elder Council. Kati bano baagala kuddamu kumansa ssente, baagala kuddamu kulaga nti e South Africa waliyo omusimbi ate era bayinya ddala ssente. Jjukira bano bantu bangi nnyo abavudde ne babazaalawo ne bagamba wa abo abasama tebalina ssente, abasama basawo Baganda. Kati nabo baagala kuddamu kkakasa nsi nti akasente weekali era tukyakayira newankubadde nti obukulembeze bwatagalatagalamu tugenda kukomawo mu nkuba mpya. Salvado ono comedian, munnange bantu bangi nnyo kati abagenze ebweru okuba ekyeyo baserebu n'abalala. Patrick Mujuka yagenda, Wikilifu Kiyingi n'agenda, ne mu bayimbi Kaparaga yagenda ali akola ne ku radio naye n'agenda, Dorine Mutiibwa ne Kinene n'agenda. Kati ne munda bannamawulire era bangi naddala ba blogger kakalaamu yagenda, Ibrahim Mukasa naye n'agenda, Case naye n'agenda. Kati nalabyekaawo ne waka ayinza okubeera yabombye. Naye mu mbeera y'emu gafuluma galaga nti Daphne Frankston ononno nga ye mukyala wa Salvador. Salvador ono comedian era nga comedy wasinga mukolera ddala mu lulimi Luzungu. Bano baagattibwa mu 2022. Naye bw'otunuulira ku TikTok ya Salvador abadde alagira ddala nti agenda maaso n'okubeera nga twala abaana ku ssomero, abalabirira, bafumbira n'ebirala. So mu mbeera bw'etyo nga galaga nti abaana banene abasatu abaayina mu mukyala we Daphne, mukyala ndowooza yagenze kubeera ng'akyusa ku bulamu asobole okubeera munnange ng'akomawo e Uganda ng'akikuttemu. So byebyo nze sigawa Murishid.